omu mama omwana avuddeyo n'atukyalinga taata we naye singa buli kyakumakya taata w'omwana ono alimwagala ajja kumwagala kuba nti taata w'omwonoonye nnyo ajja kumwagala ajja kumwagala guli musaayi gwe sirina kyennyonoonye naye wabula mulanga gwe nnakubye omulanga gwe nnakubye be ate ensonyi bazifudde busoo naye nga sigenda kwonoona bufumbo bwammwe naye mukola embaga ku Saturday ne mugiddamu ku Sunday ne mugyagala ku Monday ngabakolagikole abagala mbaga ane yakabakatebera ate kirina buzibu bazikole olinga bakolimidde asikukolima akole buli kimu kyayagala naye omwana wange asome omwana wange alugwe mukikaakye kati levo gye tulina levo bbiri tulina levo ey'okuyingiza enkaamu omwana alabirirwe tulina levo bbiri ey'omwana afune ekikaakye katusose ne levo ey'omwana alabirirwe then tudde ku step 2 eyabannamateeka bennaabe mwafunye omwana ategeere ekikaakye si wekyebalugajatujjonawa yes tulina levo meka bbiri omwana afune ekimulabirira omwana amanyike ekikaakye si wekiri kati bebintu bibiri inebuzo bisatu byokka abaffe we make it happen we bring a difference my name is Ross Emmanuel tutambula nebivuga ne Tanxs speed omusawo mugwe ajja kujjanjaba then tunaba mafia ensonga esooka sanyusa okulabako webalinyonjo okunsikirizangamu nokugamba ne uganda ekiriwo kambibuuze ku lwabantu ekisooka kyabenda mwolipapula kyafulumye nga kiriko lureni reipi nebindeeba banjagaza miliyoni 3 mundabale budde ekitrendinga ku social media bulibaliwe nagifunye saa 12 okwamba nebannamateeka baabwe nebaŋŋamba nti nga bani baŋŋamba mbu nabalibula mbaswaziza mbaweebudde mbastwesinze ebbalwa gyegamba era banvunaana ekyo nebaŋŋamba bwembasigyeyo story oba kwiro namunaku 14 n'okuwa obukadde 3 n'amateeka agenda kunkwata abajagala tutandikire bwokeera ku makya n'ofulumya justice n'onoonyeza omuntu justice ayambibwe bwe nkwogerako nti munnange katwashumengo badde mwami mukyala we azaakunoonya takulaba nze nemulaga ensi njagala awaina omwana we kyolina okuja nokuza kundoopa ku kooti nti gumazeko emirembe oba kunoonya mukyala okudinimi naye nze kyendowooza nti waliwo ebintu ebimu ebitandigenze wala naye omuntu ebiseera ebisinga omuntu yaaba ayagala abitwale wala abyongereyo abituuse wala ogenda okkinoonyerezaamu kifunza nga tukyasobola kikikwata kubanga sefe waali era gweoyogerako era ndowooza gwe basinga okwetaaga okumanya obujulizi nti ole budde oba tole budde sefe toyiredde kati n'olwekyo nze ndowooza nti nze omanye mawulire gano nga luddemu wadde nga saasoma kati emyaka 27 nafuuka munnamawulire era nze oli munnamawulire agenda okunkubira bwati naba ayagala kunfeera ekigambo kyemuddamu tasobola nakikkiriza abamanyi bamanyi kati manye amawulire nti kino omuntu aba alibudde oba talibudde kati bo bwe baba nga balina obukakafu nti waba alibudde beeyongere mu maaso naawe weeyongere mu maaso bagambe gweyina osobola okubula abayambi abakuli emabega bagende mu maaso ekirala omukulu Faruku ayina munnamateeka mukwano gwe eyamuinvaitinze ng'omunnamateeka oyo avuddeyo n'agamba nti agenda kujja ayagala Faruku badde saba otulwale katono ngoobwe tulambulira ensonga zi mugamba muti eno olutalo luno nagenze nendaba embeera eyebaddewo nga ndaba gwe oli mukwano gwaffe mumawulire ate ku saidi endala ono omukyala mukyala ku saidi kati nendabira ddala ngaensonga
zikwatako mu ngeri emu oba endala ne neebuuza maama Fiina ali ku side ki ate amawulire nga gasose ne gafuluma nti obidduseemu nti omukazi Remi yakutiisizatiisiza n'agamba ani atiisiza ani Remi yakutiisizatiisiza ne bananamu temuwemula mubanga abampemula omwana nga Fiina agenze n'aŋŋamba aŋŋambe ku matya erifakti nanga wasuze otya maama Fiina kwanze nasuzeeyo nina akantu ke ndabye kwanze kantu ki mbu Remi yakutiisizza okuyamba ki n'abuuza nti maama Fiina gwe mmanyi nga Fiina yambuuza maama Fiina teyantiisizza teyantiisizza naye ekigambo kye yayogedde kyannumi waliwo omuntu basebo ne banya ayinza okugamba ekintu mwaga naye ono muddemu ki nosooka nosirika nokaka nayambuuzizza nti mami yaŋŋambye yansabye busabi infacti Remi teyannyombeseza yagambye atya yaŋŋambye nti mami nti wangi nkukubidde nga bibe nabina bimaze okutweninga naye nga bawudde nti maama Fiina ayinako kapaati kaweereza Sofi okiraba mu pulogulaamu gye nakoze ya Saimo kati kwe kuŋŋamba nti mami mbadde nkusaba ensonga zino zikole ki oziveemu okiraba ebintu by'omukyalo ebiwanvu kuba mami balemedde okuteekako tuli minisita w'abaana tuli minisita w'abaana so n'olwekyo omwana oyo beesonyiwe neŋŋamba kwe kumbuza Remi waakategeera nti maama Fiina ayamba gwe tonkubirangako nnyamba abantu naŋŋamba ye simami nakukubira naye ensonga z'omukyalo oyo ayina omulamwa muki infacti nze likwededi zonna nzirina nze simu yange tukwata muno busimu simu olukwata nti kalo bwabyegaana osobola obituwa bwavayo neyegaana bwavayo neyegaana mbirina oba okiraba naye kati bwe nagize ne mugamba neŋŋamba ti Remi ono nenkubira fifi Fifi ya so so. Fifi da queen. Obada mwogera Fifi nga simanyi. Fifi da queen. Kati Fifi da queen. Emmanuel ya soko kunkubira. Nambwira ensonga yo Sofi. Bwamala ogiŋŋamba ne mbuuza ani mukwano gwa Remi. Kati Fifi mmanyi ng'omukazi ate eri antama. Neŋŋamba Remi ono abantu abakeeyagala oba abatabe kufumbirwa baba baguba ddalu okwagala kukumusuula eddalu. Neŋŋamba kanfune muwala munne. Muyitiremu ensonga ezo nze yakubira Fifi nga Fifi ti omwana Emmanuel aŋŋambye ŋŋende nnyambe Sofi mpeyo school fees w'omwana naye ate Remi bw'anaakiraba takirabe bubi Fifi n'aŋŋamba nti mami nkwegayiridde yamba ki Sofi mbanna akava ku ssimu Remi n'ankubira kwe kuŋŋamba era ŋŋamba mami saagala oyogere ekigambo kyonna nkwegayiridde ate nga jjukira Remi mwana wange bwe yaŋŋamba ekigambo kya minisita ŋŋamba mpozi abayamba balina okuba nga baasoma kati nze nensirika kati nenkubira nemuka Emma mukyati omuleeta kuba mu sitaatimenti ya Remi erimu egamba nti omwami talemeddwa kuweerera ki mwana naye bwe yali ng'agenda bwe yali ayagala okuweera omwana ono yakwata omwana n'amugaba mu basiraamu ne bamutuuma erinnya yali yamutuma Sifia oba Sifia oba Sofia kati wali wamutuma oli yali yamutuma Sifia simanyi amannya ge ye yani amannya ge taata we yamutuma Sifia taata we yani amannya mubangizi Benedict anti kati Sifi yali ali mutuma bayite mutuma yamutuma kati nze ndozo ndaba naŋŋamba asookuweerera ki omwana ayina obusobozi obuweera omwana ne bwaba awe sente mmeka kati mpaka wenagamba nti maama Fiina sente zange zekinaku ati nkwata emitwalo gyange ataano ate mpeerera omwana nekivaamu nenkubira ono kati ŋŋenda okubira ono ku makya naatyo gamba ono najja emiranga gye mwalabye eggulu ono najja n'amugamba maama Fiina tekyakusinkana kati ŋŋenda okulaba ku social media nga bagamba nti Remi akoze ki akuganya nani sinza mukubira ssimu nga mu mmotoka ngaozirika Remi ng'agamba ani wakutiisatiisiza iye amanyi omuntu gw'agamba
It is. It's not one it. I can't even say anything. I'm going to let me auntie see. And somebody might give this the most. There's a bad thing. Why Uganda? Yes. The party are not one. I'm pressure. I think I'm a dagger. I'm not your seed. I'm going to go to the saloon. Tumu se sagara zilinye. Mayo rosh atakini zanjali niko nojo. Soko kakane. Manangi. Sima nisha kogira mama. Kwenye kwa wakati. Sima kumazi. Mwakumazi. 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 Fiina eta mazi mangu wako kunywa. Luka, nito. Funa saluni, uteketeka saluni ko. Ya kujanji chaji. Nange ya kujansi mirenge yo. Akala unkabwele ndo kuwaswa ema kakuwa di. Kabwele, nifaru kwa mwakala angu. Mwade bwele. Bwele. O kamwade kabwele. Saluni wefuru mida. Nzaji okso kanze kasoma wageno okso kwa kusile mvi. Mwafina wevali. Mwafina wevali. Yansi sanyo mama ne yansi. Amina. Mwale kuli na mulanga gwangi. Anna, how are you? The Nagam, but Singa Chai Sobo can walk me a yak. You was missing him yak. Sing him yak and yak a young me. Hey, Nagam, I don't walk with young and this Nagi in the class. Omuntu akutandikirawo omulimu asinga akwadula ne bwe naga nti padde omukyalo ne mutwe atana wiira omwana we tamwe jjanyiza obutasobola naye omukyalo ono engeri gy'ategeerekese nti bayita amanyikiddwa ate ne bakasuma babalina omuntu akuwa omulimu gw'omutwe kikulu nnyo kati essaawa ze kibadde kimulemeseza kufuna wa bantu be bamusanga agenda kufuna saluuni asasura basasudde kakadde kabiri mu ttaano abiri mu ttaano asasudde emyezi ena. Yes, mukwadde ddogo. Atandika obulamu. So, bino byonna bannamateeka era mbeebaza bye bagenda okugobako bye bagenda kubeera nti tetwagala mwami binde batuwa ssente. Twagala kika. Yes, twagala kika. Nti omwana kasaamanya famire ye. Kye kisinga obukulu. Wa ono omukyalo olwala omulaba wano kati saawa zino. N'abanda bamwenda mumulabye kati. Naye wagenda kuyita omwaka njamudde munoonye Sophie. Mulabe kikyali. Nze naye muntu gwe nkwatako n'asigala ng'atunula nga bw'atunula. Taliiyo. So kati ekizibu si ssente nti ate ayagala busente oba bamuleke bannamawulire abayina bajjamu defeninga nange nze kumpi buli wiiki bbiri nsiba enviiri muwa ataano Fiina asiba enviiri.